Empaka za pole z'okusunsulamu abaana ensonga ez'akamalirizo zikyagenda mu maaso mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga mu weekend kabadde kayisanyo nga buli muzannyi alwana kulaba ng'ayitamu. Mu bano mwe muli ne Captain wa Samona Pool Club, Salong Uthman Bukenya, ng'onayitiddemu ku Diplomat emitiyana mu region ya Buganda. Bukenya yakubye akulembedde abateebi munnamagye Salim Akankwansa ku Bugoba. Bonako kamu munamaji Akankwansa naye yayiseemu ng'owookubiri okwesogeza akamalirizo nga bano beegattiddwa ku Hamza Matovu ow'emitiyana nga yakubye Vincent Ssekibuuli ku Bugoba busatu ku kamu. Olumaze okuyitamu, Bukenya n'aweera nga bw'ayagala okusitukira mu motoka kapyata eneeweebwa omuwanguzi. Mukubi lwa banti nsingako experience naye kasimuzaimubi kozi nzigyeebukodyo bonna nga bwemanyiti nzeddako specialist mukitabire ekyo kozi awagizi bange bagobya mbeere bagumu mujje ntuwagire lugogwe emotoka tujja gireeta. Elira Patrick Ochen, Samuel Ogwal ne Bonnie Ogong be bayiseewo nga bawezezza omuwendo gw'abayiseewo 81 nga basigadde 47 okuweza omuwendo gw'abazannyi 128 abagenda okuzannya mu zakamalirizo. Finals akubeerawo nga October 24 mu Rugoga Arena nga omuwanguzi wakufuna emmotoka ekika kya Mercedes Benz emmeeza za pool 2 n'obukadde 2 okuva mu Nayo Special.